Nakugambye byenkugambye nga tosaanukula zaako. Nakugambye ogende ku kyalo kuno onoonyereze omukyala ayinza okubeera mujjawo mukuzeeko. Kuba ggwe tondabikira bubi olinga ekizibu. Era njagala nkunnyonnyola olwaleero okitegeere. Mu bantu be tuyita abantu gw'oli kisinziiro. Oli mutawana gwennyini. Mwagatte eddoge ewammwe mundoge esobola okukuwasa. N'olumu kwekagana nga nigalengedde ekikemo nga nigalengedde sitaani olunaku lw'enkomerero bw'oli. Ondabikira bubi. Simanyi kye ngenda kukukola. Nja kukuba nkwabya amayuuga ago. Ofaana sezaala wange. Ekijja okukusa ofaana sezaala wange. Wafaana kitaawo. Mwena mulina obuyuuga buno obusongolezo buno mulinga ebisinziiro. Ate njagala njogerego omuze kikoko kyali kutya. Nja kukuba. Okiddangamu. Nja kukuba nkwonoone. Toddangamu okutabula kyayi wange. Mama. Munange muwala. Munange muyiyi timutubu jangu munange. Timutubuuzaako. Tata mzee. Ate pita mzee. Oli wakuno ku kyalo kuno. Yes sir. Onyiriya tabwoto. Oyinza otya kulya n'oyina ng'embuzi ekuziza ku kyalo kuno n'onyiriya kuno. Kuno twagaana kaaba wala abanyirira. Abantu be twagalako gye gino emizingoonyo, emizimu, emirambaala. Obalaye bafaana abantu ku kyalo kuno. N'olyoka odda ku kyalo n'oyina n'olyoka onyiriya bw'oti. Kyuka mutulabe. Mama, auntie. Wewe unataka kumanyira. Wa mama wala byakukuba. Mwana nina byenjagala okumusomesa. Jangu wa mama muwala. Mama. Wega yalulira mwani bwatu mwana wa mandi loyo. Mama yitawono mama. Yitawono pako kino ekikunene. Ja.